omuti yenna njagala olwokuba njagala la politics badde nkusaba onkyawe olwaleero omuti yenna njagala nga njagala lwa music badde nkusaba osigale ku mulamwa nonfuna I'm an artist I'm a musician and that's what God blessed me for and I've done a great job for me and my family I've done a great job for me and my great country I've represented Uganda on a global scale kakati nze ebirungi byenkoledde ensi yange mwagala byonna bife olw'ekigambo politics mumanyi gye ntuusizza eggwanga lyange nga mpita mu kitone kyennyina mwagala Uganda ebeeraawo nga buli kaseera tulwanyisa bintu byaffe mutandise okulwanyisa baganda bammwe olw'okuba mulina ebintu byammwe mwagala okuyisaawo mutandise okulwanyisa abantu bammwe olw'okuba mulina bye mwagala okukola mutandise okulwanyisa abantu bammwe olw'ebintu kale nze mbadde nsaba munkyawo okuva na leero owulire munkyawo sigenda kuddawo okutandika ku masaajinga bantu ng'obambi bambi no nze siri politician ate situnda munyama mbwena nkunda nali mpagira people power olw'ensonga ekigambo kyannyumira nti amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe ate kyali kikulemberwa muganda wange eyanteekako omukono nensobola okubaako nga nange nyimba olimba mu situdiyo ye gye yezimbira sisobola butamubeereramu singa aba neetaasi naye ate sisobola kubeera nga buli kyaŋŋamba nja kukikola lwa nsonga nange nyina famire amwediriisa musuza kenzo boni mu masaka bontu dai mu masaka and be buried there I have to make decisions for myself I'm mature enough to know what I want in this world bobi wange mukulu wange mwagalanyira muwa ekitiibwa era muwagira nnyo mu byakola naye si yantegeerera nze neetegeerera kati mwe babagamba nti mugende mulwanyisa edi kenzo nga muyita mu kigambo simanyi struggle muganda wange oba temwagala kumpagira njagende waffe nnime njagende waffe ndi akatono naye nga ndi mulamu mwabagala okulwana mugende mulwane ffenaffe abatiitiizi gye tuli okitegedde